Eddy Kenzo avudde mu mbeera mbiyina maaso awo olulu n'olukwe lw'okwagala okutaliyani skini South Africa nabyo mbiyina bikaba bya muzeeyi jjemba muyina maaso awo championi gudo naye talubuze mumugamba mutya mwasiibye mutya kansuubire muli bulungi ng'enkola yaffe mbasaba vidiyo eno mugimpeere like era nesaba gwe wenna mukwano atanaba kusubscribinga nga wano ku Suvi News nzi mukwano subscribinga era onjigene mu notification bell olemesubwanga byonna bye mba nteekayo Eddy Kenzo avudde mu mbeera olwaliyani skini katubirabe tweyongereyo mu maaso n'amawulire kubanga nze nandyagadde nnyo okulaba ku pulezidenti omupya ekyo kirooto kyaffe ffenna tuleme kwebuzaabuza naye bw'amanga agenda kujja bw'ati Ye munange president w'abayimbi Eddy Kenzo msuza ye bintu byali yane skini byakola tebimusanyula n'akamunnyonyo ate ye wizo manizo munanga atusubiza n'atugamba nti omwaka ogujja na ye y'omukube bagenda okutikira nti era agenda kuddayo munange adde mu akakalabya emisomo oluvannyuma lwa muganda we Dr. Joseph Kamiliyoni okumusomooza naye agamba sinza kukkiriza kusemba nakyo kati kinaavaamu ndowooza nga ne palazo naye agamba owaayi nange kangende nyongereko ebitabo. Banaki bakuliza bwe batu mili ya tusumbua obanya na tusumbua nebo gende maso to wali ndela bidira ne tuji kwa sevi koko mama te mumani buchali na bana bato wali mudu ya mili ya likaba ka saba saba ngekuwa masazi 24 hours ngatezi kidde batu genda bwetu timu kampu abayekera batu solako tulaba nze bati kila sinakukana jimu baba banenda kunekweka waliye wali wasi mumpuku Uzuri hata muma ni mchalibana bato mchalibana bato hei limoni parankui hezo mani mbe mudu neba linda nani kwa seviko abantu we boogera nnyo nga mugamba nti boogera we basirika nga mugamba basirise munange munake eziyise emabega kaawo champion gudo yavaayo n'ayogera embeera y'emirembe egy'edda ne tugamba ye ono omwana yabiyiga atya kwegamba wamanga sore yino yina gy'ayogera ngulabye ddala nti ki ntuufu munange fred lumbwira naye n'avaayo n'atugamba nti ono omwana wa muhoozi ne tugamba munange emboozi z'abaaga temulowooza amasomo matuufu tegavuddeeyo munange champion gudo ye emboozi yali anyumya nga yaddala ntuufu mwana waji emirembe egy'edda kyokka bannange byo byewuunyisa ate nga bituufu byebyo munnange baba kuno bazuuzi naye munnange ate omulaba afaanana n'abaana abato obannaggo n'omwana naye gamba tategeerekeka naye ngaffe byomunnange ate byetusobodde okukola ki okuzuula naye ate bannange ne lwaki bannayuganda mwerabira lwaki bannange abantu mwerabira lwaki mukozesa akatijjo ate akakatinkizo kemukoze ne mukasuulira mu ddakiika embannange amu atinkiza muzeeyi jjemba naye munna muzeeyi jjemba gye mwamusuulira mukama yekka y'amanyiyo bambi omusajja yasanyuka ne muwamba z'engoye ez'ebbeeyi iyo izizo zi interview bibyo bifo bya bbeeyi naye maama gye byabuulira kye kimu ne mwana mulenzi Charles naye maama mwamwerabira kale muli beerabize bannayuganda balungi nnyonnyo byati ebiri kwa alieni skini bikabiza ddala amaziga si birungi era nga yawonye olukwe lw'okwagala omuti ne South Africa kansooka embe bateereko nga beewaana abadde baagala okumutta ate tweyongereyo maaso n'amawulire gaffe era gwe wenna munaye munywanyi wa alieni skini yongera omuteeka musaala kuba ebi bye si birondo live kuva Johannesburg katimenke nkutuusako gana amawulire kanosika kafo ke bagenda okuteekamu akosika kafo ke bagenda okuteekamu kakati kimenke ngenda kubuulira ekigambo kino gana amagye soweto manyiyo buuza amagye gerero zote ni viru gye gakola paraso boy buuza kamiri ositegedde kati gwe anti wano eba bulleti ositegedde kimenke wano eba bulleti nkubuulira mazima kasitaka kutanda n'ojja wano kimenke ogenda kajjutuka boy kubanga nze nkubuulira ngenda kukubamu ngenda kumekinga shuwa nga sina kukuba bulleti ngenda kukuba olubuto olwo osooka ofuwefuwe ensi yonna etegerere kimenke bamugunze wefula nti oyina akabuli boy kimenke kwetegekedde ngenda kukuba oyina osaze eno konsati boy nze nkubuulira mazima okitegedde ate gwe mukaabya junior nakuwulidde oyo oyogera ebyekidonga awo musemanjabeki gwe wuliriza gwe mukaabya weberere mu ttaano mpozi nga ntabisege tokyayagala bbeera naye okitegedde ngenda kukuba kimenke making a sure ti wano kimenke talinnyawo eno bad boys kuva hiribulo okitegedde rozetenivir soweto mpozi nga tobamanyi ttaano tugenda kukoona munno boy nze kubuulira oyinza olowooza luno olutalo lwawedde n'ekimeke wano togenda kulinnyawo gana amajo gawulira
Gogeno gabuze wa palace nje kuburi yatugena kuko na mumekiga. Bizyo anene no jileta anene tujakula tugena kula gango kuwa mukaga anti people power ya amani ogeza no leta ye bizyo wano. Tugenda jira gako ye bizyo mwana. Dada mukola chi? Gwe na vino leta anene bizyo alien skin wano ogena kaka South Africa. Tugena mukwocheranga mulamu. Era jigambe tutawano kujja nawe nanga kwato ya fuddeo. Nayo bikasaso le tujaga tocha danger. Bagire batandika we batyo okwewera okutta abantu olw'okuwula ayogedde ku Bobi Wine. Naye naye ate olwo Bobi Wine singa anaali anaabeera pulezidenti bannange tebaasale bantu nsi Uganda yonna gimalawo ng'oli kasita ayogera ku Bobi Wine oba omwana we nga bamusala busazi bannange. Simanyi nakumanya kino ekibiina nakyo ekya Nuupu kibuzaabuza kyagala nkyukakyuka. Naye maama ye enkyukakyuka gye baagala ey'okutta abantu ey'okwagala okutemula abantu kuba munnange bano beewera bagamba era Alien Skin ab'okugenda South Africa babadde bajja kumutta. Bannaki biye byate ebiri side ezeye munnange bano ne balowooza nti omusajja agenda kola ki agenda kujja like banyonyoleganye bitegerekese omusajja adaino okugenda ku immigration ngaddamu okunonyezebwa alabikako amasimu gacha akwatibwa communication yekyaliwo nga byonna byonna tebivuddeeko ono ali ena asuubira nti bintu bikyasoboka kubanga obudde obwo bwadde bwa kirongano n'oyo mwe baba alina ssente tasobola zisindika mu katikitiki ako ba mu second years kuba ennyonyi yabadde ya kiro kiro omwawo obudde bwabadde bugenzegenze jjukira kati oli ali South Africa oli ali Uga singa kibadde nti omuntu ono bibadde bya ssente singa yayogererawo dda n'abagamba nti muddamu process eno ey'okubiri ey'okunsabira visa biki naye njagala ssente okusooka naye si bwe kyali. Rachi alinze wano eno nga atuse ne kwe yapoti na buli kimu nga kiwedde. Kitegeeza. Musajja yawulira ebigambo by'abasajja bano bwe babadde beekalakaasa wano eno. Gwejjukira abasajja engeri gye babadde bewaga nange ne bwe mba muyimbi mmaani nsooka ne ntyamu. Oba okitegeera nawe South Africa ogimanyi ogibaddemu ebbanga. Oba okitegeera. Nze nganze mukaabya. Ensi yaba mafia. Oba okitegeera. Omuntu ye nga ye naye alaga mafia. Okitegeera. Kitegeeza wabadde wajja kubeerawo akanyolagano k'aba mafia against mafia because naso jaba kala zino. Mbogerako kala zino bo bitegeera nabo si bangu atenga wano be basingawo obunji tobanyumiza bya music wo tobanyumiza byaki. Ati amanyi omuntu bwabaye ekyayi abaye ekyayi ebituufu manyi biva mu byayo bya kamera byabadde betisatisa biki kati wano bibadde bigenda beera bya ddala nga already ali ku ground South Africa. Ate wulira jukira ne story za palaso. Ebyamutukako bwe yali eno mu mbeera yonna gye byali mujjukira teyo palaso teyalinaako muntu yenna gwe alinako buzibu naye kati ono abadde atandi like abadde alinamu embiranyi n'abaana abeeno n'abeeno omuntu oba weegumya wali ekibinja kyona abantu naye kati jjukire n'abadde agenda kuba ku lwa promota pozi nange nga mukaabya junior anti ndi muyimbi munne n'abalala ababeera basobola okumwetolola abadde tamanyi ku kya security yenze nyinza okugamba nga nze nsuubira kye kyamulemesezza okujja because naye alayika abadde ayagala okuyimba wano because teyandiremeddeko ne baddamu ne bazaaye naye mu byaddala buli muntu asooka kufa ku security ye kati nze ngambamu nti yadde ebyo byonna byonna bibaddewo naye bana basajja engeri gye babadde bamukangamu gye babadde bamwekalakaasizaako biki biki so gye yagambye mmaani nyinza otuuka eyo ne mukaabya junior gwe mmanyi nti nayinza okumbeererawo abasajja naye ne bamutabukira nga talina kyasobola kukola okitegeera because South Africa teringa nsi ziri ndala zi Uganda zaani